Kojja, nkoze nnyo. Anti kati kuzina endagaano tekumala, okyabulako okutuwa endagaano eyiyo eno gye bakugulizaako, eno gye wagulira gwe nga gwe gye bakusayiningira. Kwe nagulira. Eno kwe wagulira. Eno ye receipt n'endagaano ya kampani Era eyaguza. kwenzimbidde. Kati kubulako endagaano eyono. Ah, ah, tugenda Eyange kugikola. eyange Tugenda eraga nti Kati ompadde. tugende mu kakiiko. Esobola okuggwa kuba n'abaliwo. Nantumbo Bonna tonziza mu bye bakakiiko. navuddemu. Bonna bakakiiko Wanzije ku mayanja. n'abaliwo. Nazze wano mbadde mpookya. Ne bano abaliwo Mpookyezza bakakiiko. obulamu bunnuma, obulwadde bunnuma. Byonna by'okoze obikoze. Kyagamba mbu bino bye biwandiiko ebikwata wano eno, naye kati ekyange kyazzaako okukola. Ekigamba nti wano wankwasizza. Atunze, saakuwadde. Kati aba atunzeewo. Oba Mbu otunda. nze mbanguzeewo. Mwakkaanyizza ku poliisi. Basebo yakkaanyizza kutunda kugaba. Yakkaanyizza ku kutunda. Kutunda si kugaba. Kankubuuze. Ah, okiraba. Vic, olina emyaka emeka? Nkuze mpeerera Ee, nozaala ee, nzadde. bannaye kojja. Kaakati kkiriza ompulirize, ate bye nkugamba obitwale bikuyambe. Leero oyinza okulowooza nti nina ensobi gye nakoze ono gy'ogenda okukola enkya. Ekyo ne bwe ndiba ndi magombe olikiraba. Ndyeko ku ssente ya Kadaama. Nkugambye gwe gy'olaba ng'ensobi nze gye nakola ono ogenda kugikola. Oligikola. Ayi bannaye kojja nga naye lwaki? Lindako, ani aweerera Ashimu? Ate ssente ze naweerezanga. Ate Sumayya? Wulira kojja byanzizaamu. Kati akasuka omumiro olumanyi Oluganda? Ffenna tuyita ku ggwe okufuna bano abatuyamba. Banaye tweyanza nnyo, tweyanzizza nnyo, tweyanzeege. Bannange mbeebaza, mbeebaliza ddala. Neeyanza nnyo ate ne nkweyanziza ddala kubanga mpita ku mukutu gwo, abantu bayita ku mukutu gwo ne basobola otukolera ebintu nga bino. Senga tebibadde bwe biti abantu tebandinwaniridde kufuna bintu bwe biti. Nandibadde embeerayo nga sirina kyenfunye. Naye neeyanza bannange. Kikwasa ennaku olw'okuba nti bye nnina si bye biri ebyaliwo naye era nfunyeeko. Covid neeyanziza n'abantu mwenna bannaye abannwaniridde n'abaagala abantu okubeera obulungi. Bannaye neeyanzizza nnyo, neeyanzeege. Abansondedde bonna mbeeyanzizza. Bannaye mbeeyanzizza. Kasawundi kange kagenze eno. Mbeeyanzizza nnyo, mbeeyanzizza nnyo. Siyinza kukomawo ku mazima kennyini era nsaba Allah abaddizeewo. Okay, abatulaba ku mukutu Vic Exclusive, omusajja kojja owa Nantumbwe tumulina era nga byonna nga bwe byatambula enteeseganya zibadde ngawo n'olunaku olwaleero bazze okubaako kojja waakiri bye bamusuuza okusinziira ku poliisi, ensonga nga bwe zibadde zigenda maaso n'okuba nti zitambula. So mu kiseera kino Ate kojja nasinga gwe kojja bamukutte yatwala ebintu. okumuleeta abeeko ssente oba ka compensation lwakiri kakola okusobola okulaba nti buli kimu kitambulira ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Tweyama okuggusa ensonga eno era n'okugituusa obulungi. Yes, so Nantumbwe. Wangi. Kaakati tuli ku ki? Weetegereze bulungi. Kojja ewantu ndabawo wondagawuwa. Ati tubeere nga tukola okukkaanya ndyoke nkunyonyola ate ensonga eddako. Kojja. Sooka otunule wano nga bwe wenkana. Zino ziri fuuti 4 ku 4. Naye kojja. Tuzirambula ate tunazoogerako bwogezi nti ziri 4 ku 4. Njagala osooke olabe. Mwana wange, ebyensi Eno ensi mwe tuwangaala. Kojja. Eh, Eno emmanju eno toilet yaffe ekola wano. Ku nju Basasula zino. 20,000 buli mwezi. Ziri rooms bbiri gye 40,000. Ye naye kojja. Eyo toilet yaffe tukoma wano nga bwe twamalayo bwe Olabe poloti gyekuba. tutambule. Tewali Eweddeyo mutawaana. kuba wano ndaba tugende tuyite eri kuba ndaba nga wano ye walinga wawe. Tugende. Tulambuze. Tulambule, tulambule anko. Kojja tuyite eri. Eno sayidi Ye z'eno. yatuleese. Ye yatuleese. Ndabye ng'eno Obadde oyagala ewawedde. kusooka kumanya gy'otamanyi. Wabula kojja. Nze kojja. Natumbwe. Wabula Lwaki kojja. onfuukidde ekizibu? Naye kojja. Kakkana. Basawo mujja kuwerekera. Oyinza okuba nga ekkubo likoma. Nze nagambye dda ekkubo li. Nze ndaba Anti era ng'erikomye. wano twamalayo. Aha, Eno kati wazimbwa wano. ne waggwayo. Twamalayo era mbagambye ziri ana ku mmeka? Ku ana. Wano abasulawo basasula 20,000 buli omu. Ziri rooms bbiri buli omu asasula 20,000 gye mitwalo ameka? Ana. Ana. Nantumbwe, kino nkyogera ndi naawe mwana wange. Sigenda kuzaalukuka wabula ggwe kati ggwe oba onzaalukuka. Nge bannange Anti kati kojja. kyoyagala okuddako. Kyokka kojja. Jangu olambule wano wonna. Okay. So Naye kojja. Uncle Vic omanyi okupima ettaka. Olukoba tusobola oddufu. Tuyite wano bwe era malayo nga bw'okiraba bwe kiti ne wano tumalayo bwe tuti. Era Okuze. we waliwo n'oluwaanyi ekitegeeza nti wakoma. Okuze. Eh, Naye si weewo Vicky, kojja. kino kye mpitamu Katonda takikuyisangamu. Nange sisobola kulya ssente za muntu. Sigambye nti nno zirye. Kino kye mpitamu Mukama Allah takikuyisangamu. Allah omuyinza wa Katonda w'ebitonde byonna takikuyisangamu. Nze siteekeddwa kubeera nga mbonerezebwa. Ompadde omusalaba. Naye nga kojja lwaki tobonerezebwa era? Kaakati Nantumbwe kambuuze. Kino nkyogera ndi naawe tuve mu kamera. Kubanga kati ensi endaba ng'omuntu omubi. Naye ng'oli mulungi Kati mugwe. era oli mubi. Ekibuuzo kyange luli tewakiddamu. Nakutira mwana. Era bulamu senga nali nfiiriddeyo era bino byondaga wandibadde obiragamu. Kaakati ensonga endeese wano Nantumbwe njagala okukwasa kye nsobola okukwasa kye nnina mu bulamu. Owulira? Nange kojja. Luli twali eri gye mwajja ku kizinga n'ontegeeza oyagala ebintu Bintu byo. byange njagala ssente Osobola nenjagala okumpaamu n'ennyumba akadde yange. nkunyonyole? Kati? Ompaamu akadde? Nkuwulira kojja. Kati ne bbaasa ogiraba? Njira. Mwe muli ebyogera wano. Ku nnyumba zino. Mwe muli ebyogera ki? Wano. Njagala kubikukwasa. Manju gy'obitukwasiriza. Atugende. Ate waliwo omutawaana. Ayina kubanga waliwo n'abantu. Tukwasire. N'abalipangisa mulimu abapangisa ndabe mulimu engatto. Abantu bange Nabo we balina bali. okumanya. Abantu Naawe bange we wafulumye bali. dda. Abantu mwe bali. Lwakuba kino mbadde njala kikola nga ndi n'ono gwe kikwatako. Nti ebiwandiiko Uncle Vicky. ebiwandiikibwawo ebikwatawo byebyo by'olina. Anti era Tujja kweyongeramu wano. ngenda kwanjulira. Ngenda kwanjulayo. Bakutegeere. Kubapangisa. Ky'ogenda okukola kiri kimu. Owulira? Mpulira kojja. Bemmanja. Bemmanja. Baleke bansasule. Emyezi ebiri. Ono. Oli yakajja. Alina emyezi gy'esatu. Kyokka banaye wulira kojja bannange ayagala ssente ako Vicky omuwulira era akyazaagala. Ezo ziba si zizo. Ngenda kuwa buli kimu. Kati bwe tuva wano Nantumbwe, njogera ndi taatawo, bwe mbeera nga ndi kojjaawo nkuzaala, onswazizza okutuuka ku kisemba. Nkuswazizza? Si gwe weswaza? Sijja kukirumamu. Ozadde, sijja kukolimira mwana. Ng'okolima ate obukolima ku buzibu. Bwe kiriba kizze ku mwana wo, togambanga nti kojja yakyogera. Kati olinga mpa byompa ng'oli kankuwe, kankuwe. Ompadde oli munyiivu oba? Kwagala kwejjako ekko. Ekko kiryoyogera. Simanyi. Omwana yanfuukira ekkonda. Gye mwajja juzi eri ku kizinga, nali ngenze mu mirembe. Anti nawe watuleka mirembe. Watuleka otya? Nantumbwe, otuuka ku ekyo. Ate nze nompeebuula okutuuka ku ekyo. Nze yafaako nenzire. Nze nkimanyi toli wekka. Amaanyi abakuwaga abali emabega bo. Kati kojja era ono omwami, ono omwami Uncle Vicky, simanyi muyinza okuba amabega woono n'abantu abalala mwebale, ne ensi egenda kutulamula. Otuwa otuloga, sibitegeera. Otuwa otukonjera oba kuba kati olinganga agamba nti wakumwejjako. Njagala kumusasula omwana ono. Kati olwo mpadde emirembe, mbadde nfa. Olwokojja ompadde ekyenkanawo kino, kino kyompadde mu byange. Mbadde nsaba muwe ebiwandiiko. Ngenda kubimukwasa. Mbadde nsaba even to approvinge ku LC. Tugenda gende wa kakiiko. Nantumbwe, mbadde nkusaba, sigenda kufukamira. Owulira? Naye nsaba osiime. Okoze amaanyi go ngalabye, oli wa kitalo. Era Katonda yakuwa, Allah yakuwa amaanyi, nze nampa obunafu. Wano nkuwaddewo. Ate omuwadde. Tonnaba kumpa yadde, kubanga n'ebiwandiiko gwe obirina, ate ompadde. Twogera ku kino kyennyini, zizine baasa yiino. Kati bikwasa Uncle Vicky oba bisumulule, ebintu bisumulule birabibwe. Ensi ebiraba. Tugenda kakiiko. Bisumulule. Genda wali tulabe abakakiiko, nkuggyeko engalo nga bwe nava ku bbeere. Wano wali watte sente meka bwe tubaleebale bw'ogamba nti otuggyeko akaki, I mean otuggyeko engalo, oba osobola okubeera nga tewamala, Oyinza okugamba nti esente ezigula wano, mbagambye futi mmeka wano? Otugambye 44. 44. Wano tugulayo emiliyoni bweba poloti. Owulira? Bweba poloti, bweba poloti nga poloti. Tosikaninga nnyo, biraga gundi tezigira YouTube ezijjayo kyebankola ku luli. Endagaano. Bweba poloti egulawo 20,000 nga poloti mulimu Uncle Vicky, ekizimbe. Byewakakasa byebyo bituufu? Mubyetegereze. Basema Lwaki Properties be Nantumbu, lwaki bamuguza. olina ekiruyi? Kojja, nkoze nnyo. Anti kati kuzina endagaano tekumala, okyabulako okutuwa endagaano eyiyo eno gye bakugulizaako, eno gye wagulira gwe nga gwe gye Eno bakusayiningira. Kwe nagulira. Eno kwe wagulira. Eno ye receipt n'endagaano ya kampani Era eyaguza. kwenzimbidde. Kati kubulako endagaano eyono. Ah, ah, tugenda Eyange kugikola. eyange Tugenda eraga nti Kati ompadde. tugende mu kakiiko. Esobola okuggwa kuba n'abaliwo Nantumbe, bonna tonziza mu bye bakakiiko. navuddemu. Bonna bakakiiko Wanzija ku mayanja, n'abaliwo. nazze wano mbadde mpookya. Ne bano abaliwo Mpokyezza bakakiiko. obulamu bunnuma, obulwadde bunnuma. Byonna byokoze obikoze, Allah akuwe kyoyagala. Amiina. Naye ne bano abaliwo era Kati bakola ku ensonga eri bakakiiko. bweti, Nantumbwe, Twetaaga okufuna. newaddeyo bano baganda bo. Bembadde nzijjamu sente ezibaweerera wano, ate ne boozaala mbadde nze zijja wano. Ate zembadde mpeereza. Webale. Ye z'abadde aweereza. Allah ziragawa? akuwa omukisa. Zembadde mpeereza. Nabikola. Kunozimba toyi. Kaakati obuzibu obwantuukako, kino nja kikugamba ng'omusajja. Bannange, Ompulira? kojja. Esente zibulankana, esente zambulankanako. Nantumbwe, jangu wano. Bannange, kojja. Kojja, sente zibulankana. Abula kojja, abula oli muzibu. Kojja, sente zaku Uncle Vicky, toseka. zaku Uncle Vicky, toseka kuba So kojja, nga nalyose ne sijja nzeka. Kaakati Nantumbwe, wangisibwa. So you're doing this, otuli oli mu kukola compensation, oli handing over ebintu byono. Gundi muvubuka, obirabye ebiwandiiko? Yes. Kakati Kakati kati kyagamba mbu bino bye biwandiiko ebikwata wano eno, naye kati ekyange kyazzaako okukola ekigamba nti wano Atunze, wankwasiza. saakuwadde. Kati aba atunzeewo. Oba otunda. Mbu nze mbanguzeewo. Mwakanyiza ku polisi, basebo yakanyiza kutunda kugaba. Yakkanyiza ku kutunda. Kutunda si kugaba. Kankubuuze. Ah, okiraba. Vicky. So otunda ng'oguza Nantumbwe ebiwandiiko bye. Lindako nga tonnaba kugenda nnyo mu maaso. Ate nze nze siriwo. Anyway, bansonyiwe, nazze Mpaamu kuwuliriza. obudde. Buwuliriza. Olina emyaka emeka? Nkuze, mpeerera, Ee, nozaala ee, nzadde. bannaye kojja. Kakati kkiriza ompulirize, ate byenkugamba obitwale bikuyambe. Leero oyinza okulowooza nti nna ensobi gye nakoze ono gy'ogenda okukola enkya, ekyo ne bwe ndiba ndi magombe olikiraba. Ndyeko ku sente yakadaama. Nkugambye, gwe gy'olabanga ensobi nze gye nakola ono ogenda kugikola, oligikola. Naye bannaye kojja, nga naye lwaki? Lindako, ani aweerera Ashimu? Ate sente zenaweerezanga. Ate Sumayiya? Wulira kojja, byanzizaamu. Kati akasukka omumiro, olumanyi Oluganda? Bw'olwogera nduuli. Tekakola katya, tekabalwa. Kyoyambye omuntu bwe kasukka omumiro takabala. Ebirungi byenkoze Biriwa? tolina kimu Kojja? kyomanyi. Ebyokunzimbira toyi? Ennyumba yo yiyo. Ati kati kati olwo otandika okuŋŋamba oli waddembe n'okunnyongerayo ekirala ekijja mu bintu byonna. Nsabye Mukama Katonda, Allah ye mubeezi, kino kyensobola. Munda single room. Osobola okukitwala oba tokisobodde, tuddeyo ku poliisi mu mateeka, kubanga byonna bikoze eki biganye. Nze kojja, Nakwegayiridde, mutaddeko ebizibu, tubadde eri mu bizibu byonna gye tubadde biganye. Kati Nkole kojja, ntya? Male kojja, genda kuba ku malaalo. Njagala ndagaano. Empapula weziri. Aa, egamba Nze nti nagenda no Tugenda kwerosi, tuba tulina okugenda Tugende kwerosi. Kati kwerosi. oyagalera kuddamu kunkwata amataayi? Nga bano- Gikolere wano. Nantumbwe, Otya? nkwate amataayi ge wakwata luli? Ate totiisatiisa. Tokyapuliriza. Genda kututiisatiisa nga abakulu we bali. Tewali mutawaana. Yes. Naye nakugambye akagambo kamu. Naye kankubuuzeemu kojja, kale omuwadde omuwadde omuwadde. Byonna mubyogera. Kati mubikola. alinga atuwadde nga atayagala kubanga bimunyiiza. Atojja bikuba ate Bimunyiiza. kirungi twazze ffeka. Nakugamba. Abakuleese baabali era be bakulinako obuyinza. Nakugamba, Nze bwobanga sikulinako ojja obuyinza. gyendi, nkubire essimu. Alinga Twogere ga nga nti ki? Lwe bimunyiiza nakkubira essimu n'omunyiiza. wandekawa? Lwe nakkubira essimu wandekawa? Gwansinga netonze, nawe ojja Ne- ne kale kunetondera. kati kale Sigenda katwogeremu kubiwuliriza. ng'abasajja. Ate kati Twogera ng'abasajja, gwe oli mwana, bw'onootambula oyogera naawe, n'ogenda, olwo kati tunaaba tukola tutya? Tutambula na busungu, leka tutambule mpolampola tugende ewa chairman tulabe bw'atuwandiikira endagaano. Enteekateeka ziri bwe ziti. Viki muvubuka, empapula weziri ziyitemu. Ati nziyiseemu tugende. Ziddemu oziyitemu. Tugende ku LC. Baziyisizaamu abaliwo. Ne LC gye ekakase nti wano endagaano zizo. Nzije nkwanjulire Ekirungi abantu. abasirikale bakyaliwo. Abantu Ekyo mbakwanjulire, kiveewo. abantu Tugende, bakutegeere. tugende. Gotandika. Tugende ku LC tukole. Tugende ekyo kiveewo. Naye temunkwata ate nga mubbi. Toli mubbi. Toli mubbi. Nantumbo byonna obikoze. Jja tugende Obikoze, kojja, Allah jangu akulaba. tugende. Tugende Allah ku LC akulaba. ate tugenda vugawo mirembe. Ampata Nantumbo boti ampadde. bonsasudde. Ate kati kojja nze nkole ntya bannange? Kojja kajjiko gy'otoyagala genda. Tolina mutawaana. Tugende. Kale. Tugende kakiiko. Ashimu wema nga nze mbadde nsasu. Sente Kojja tugende tukole. Bannange nze kojja simutegeera kimuyombya. Ate yaleese okumpa ebintu ate yakaayana. Ate kati ogenze kwewerera muntu. Bannange nze kojja si ansobedde. Ontyo Nantumbwe. Wangisewa. Baako ky'ogamba eggwanga. Bannange kyo simanyi na bwe mba ntandika nkovviki. Ekituufu neeyanzizza eggwanga. Ate nina abantu wammanga wano be nina okweyanza nkovviki. Nina abantu abannyamba nga sinnatuuka ku kino kojja kyankoledde okumpa bino byampadde. Oli mumativu kyo? Siri mumativu naye era akatono kazira mu liiso. Nkovviki okusinziira bwe mbadde nga n'ebintu byesibidde awo nga kye nali njagala kufuna kojja, kojja mpa ebintu byange n'asobola okumpaawo kano. Sisobola kigaana, kaŋŋende n'ekyo kyampaddeko. Nkovviki kino kyampadde, yino endagaano agimpadde. Ziri mweziri? Zonna mweziri. Eno yeerosi. Eno yeerosi. Endagaano y'okutunda poloti. Kati ne byonna n'endagamuntu n'abekyalo bataddeko bonna emikono. Wali ana ku ana. Byonna biri mu buwandiike nga byange nze mbivunaanyizibwako ate nga nze nnannyini byo. Era nkovviki neeyanza nnyo okubeera ng'onnwaniridde entalo zonna. Eno ye ndagamuntu ya kojja? Yeeno yennyini. Eno kwe n'abe wano ana ku ana. Kati awo fundako n'ekyo okusinziira bwe mbadde nga sirina yadde ekitundu, sirina yadde kwe ntandikira. Nkovviki neeyanzizza nnyo okunnwanirira. Neeyanzizza nnyo kubanga ne zino era zo zaalabiddwako dda. Zo ze zino eza Zino kwe yagulira. Kwe yagulira. Ye yagulamu? Kwe yagula. Zino yajjamu? Sema. Neeno. Zino ze zize ebbiri, ze zasoose? Ze zasoose zino. Zino ze za wano ku LC. Zino ze nva okufuna. Ze zino ze zikwoleka obwannannyini bwo. Ze z'obwange. Zino zibadde za kojja nga yagula wano. Kati wano ampadde era wange. Aguze endagaano mulimu aguze otunze. Kati wange. Atunze. Yes. Okay. Mbadde mmanyi aguze atunze. Kati byange ebyo ne bino byange kubanga Kati eno essimu yo leero eri mu mannya go. Essimu. Tonafuna simu eri mu mannya go. Yeno era eyiyo gy'otaddeko Yeeyo gyennyini. gye ntaddeko eyo. Okay. Eyo gye twogerezganyizaako. Kati. So, ba gentlemen and ba gentlewoman mbaddewo ne nteekako omukono. Ogwange guguno wansi. Nze owookubiri ataddeko ku babaddewo. Otyo. Aha. So, Ekituufu Uncle Vicky neebaza abantu. Bampadde mbeeyanza neeyanziza ddala omwami Kimera. Kubanga ye yasookera ddala ku bintu ebyampeebwa nga nfunye obuzibu nga simanyi nawa we ntandikira. Kibira si kibira. Kibira. No nti kimera. Kibira. Yes. Kibira. Omusajja oyo yannyamba n'aŋŋamba agenda kumpeerawo abazimbi, agenda kunteerawo bbulooka, omusenyu. Bannange ekyo nawulira nga ntandika okuddamu okwo ku maanyi. N'omukyala Ajati eyampa amabaati, nampa amabaati, naŋŋamba ebirala ebisigadde tujja kuba twongerezaako ebinaaba bibuzeemu. N'omwami Amuza, Amuza yampa ssente, naye n'abantu bampa ssente, ab'omutwalo, ab'emitwalo 3, ab'etaano, ab'enkumi 5, paka we nawezaako ku 3,400. Era nzo mbadde nkyazirinawo okwo n'ebyo kati kojja kwayongereza okumpa bino. Naye neeyanza bannaye, Uncle Vicky, neeyanzisa nnyo. Abantu weebaze bali be bakulwanirira. Nze ogwange enkola nenteekayo kyentaddeyo, bo ne bayongerezaako bye baagala. Kituufu nti anti ffenna tuyita ku ggwe okufuna bano abatuyamba. Banaye tweyanza nnyo, tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Bannange mbeebaza, mbeebaliza ddala. Neeyanza nnyo ate nenkweyanziza ddala kubanga mpita ku mukutu gwo, abantu bayita ku mukutu gwo ne basobola otukolera ebintu nga bino. Senga tebibadde bwe biti, abantu tebandinwaniridde kufuna bintu bwe biti. Nandibadde embeerayo nga sirina kyenfunye, naye neeyanza bannange. Kikwasa ennaku olw'okuba nti bye nnina si bye biri ebyaliwo, naye era nfunyeeko. Covid neeyanziza n'abantu mwenna bannaye abanwaniridde n'abaagala abantu okubeera obulungi. Bannaye neeyanzizza nnyo, neeyanzeege. Abansondedde bonna mbeeyanzizza, bannaye mbeeyanzizza. Kasawundi kange kagenze eno. Mbeeyanzizza nnyo, mbeeyanzizza nnyo. Siyinza kukomawo ku mazima kennyini, era nsaba Allah abaddizeewo. Okay. So kati ozzaako ki oluvannyuma lwa kino? Essaawa zino kati mpulira nteredde, ndabika ŋŋenda kuddayo kuyiiya kati nsobole okuddamu okutetenkanya emyaka gyange ng'esatu ebiri, ndabe obulamu bwe buddamu okutambula, kuba kati mpulira omutima guteredde. Endagaano yo eya poloti yo eri? Endagaano ya poloti yo weeri, yo njirina, kuba nali nagaanira ogiwa kojja. Nali nagigaana ogimuwa. Yali yaginsaba ne mugamba, aa, gwe zimba buzimbe, ndagaano yo njirina, tewali wayinza kugobawo. Baakuwa amagezi g'okutunda poloti n'ebirala ebifaanana ng'ebyo. Ebyo I think bijja kubeera off camera, biri eri mu mutima gwo, kiki ky'oyagala okukola n'okusalawo. Sobola gitunda. Oddayo ku kyeyo, ogenda kuyiyiza wano? Ngenda kuddayo ngiyeeyooko emyaka. Kati eno ogirekera ani? Ngenda gireka mu mikono gy'aba gy'aba balina. Waliwo bano abasoloza ssente. Kampani. Kampani. Ezisolooza. Ezisoloza ssente. Nze njagala ngibakwase. Kyogenda okukola? Kyengenda okukola. Lwaki togiwa kati muntu sekinoomu? Sisobola. Kojja muwaazi kusolooleze. Naye Uncle Vicky, ndeka nze nzisanze bwoli. Muwa kojja akusololeze. Sisobola. Sobola kikola ekyo. Kati aha ababaddemu ogenda kubajjamu? Sijja kubajjamu. Ate gwe ngamba naawe bakusuza busuza, wali wenakuleka. Bansuza busuza. Wavaawo? Nkyaliwo, naye ate esente ezennina zibadde bansondeddeko, ze ngenda okutandikirako okutambuza ebintu byange nzireyo. Bano sijja kubagoba, ennyumba ngenda gikwasa Oba kampani. Akasente tukabaddize. Manyi guno omukutu waliwo abalala beetaaga akasente. Kati gwe atisi ofunye ku bwenkanya akasente, oba tukabaddize bane tusaleewo akasente 3,100 meka? 4,000. Mu 4,000 tuzirina, tuzibaddize. Oba ate ye transport zigenda okuntambuza nange era oba Naye abantu babagamba nti nakozesa sente zange ogenda mu kizinga, musooke muzaawule muzimpe. Ngenda, Uncle Vicky, awo waleke, ngenda kubikolako. Naawe omutima gwa kojja gutandise okulya kati. Nedda, tegusobola, lwakuba kati sente ndaba ntono nnyo. Kati kaŋŋende ngiyeewo, ngenda kukikola. Kambuze bakama bange, akasente kaffe akola atya? Akatuddize, kuba kati enju afunye akasente. Akatuddize oba akasente akatambuzeemu ku kyeyo addeyo? Abaana bo wabaze n'obalabako oba tonnabalabako? Nabalabyeko. Kati abaana balina ew'okusula? Bo bali wa jjajja, saatawaana nabajjayo bo kuva lwe nabalaba. Kuba sirina lwaki mbajjayo, sirina bwendi, si lwaki. Kati kanzireyo ngiye, then osanga awo tunaddamu okuba obulungi. Ate njize, Uncle Vicky, Uncle Vicky, njize. Biki byoyize? Ngenda kubeera nga ndi Kasawundi kange nti kali wano, sikwata ku gundiyo neefa wutho. Nagguddewo akawunti nze gw'olaba, sente zange kusiba kati nga ziri ku akawunti. Uncle Vicky, bino binsusse okutegeera senga tobaddeewo. Uncle Vicky, entambula gyontambulizaako, gyonnyambyeko, amazima mbadde simalaako. Naye kaŋŋende naguddewo akawunti, buli ekijja kisibire okwo ne bwe naaba nfiiriddeyo, kubanga sirina Olekeko abayima bwe nsiga. nti ye be baana bo, oba omuntu omulala akkirizibwa okuggyayo sente zo? Aa, baana bange, naye ate kuba abaana bakyali bato. Ogenda kufiirayo. Mukama tomanya kyako kyategeka. Uncle Vicky, bino bimpadde okutegeera kati senga era nafiirayo, bino nandifunyeeko wano ye n'awantu. N'abaana bo tebali kye balisigaliza. Tebalina kye bandisigaza. Ne wali eri weyanditegedde nti mmaze okuvaawo, wali eri wennina endagaano, nawe yandituttewo nga n'abaana tebalina kye bamanyi. Omuntu eyali amanyiiwo maama yanfaako, nange mmaze okufa, ate banditegedde batya? Kati awo ndekera banka neerabirira abantu, abaana enfuuzi gyeziri, neerabirira kwabo ng'adde siriiwo. So toddamu kwesiga muntu? Sikyaddamu kwesiga muntu yenna. Mbadde manyi ogenda kundeka nsolooze. Ate era naye nvudde ku muntu. Toneesiga? Uncle Vicky, nedda. Kale, banyabo ne bassebo, olugendo olwange ndutambudde about Nantumbwe Aisha, wano weŋŋenda okulukomya. Muli baddembe okugamba Aisha atuddiza akasente tukaweeyo, oba muli baddembe okugamba Aisha Munsonyiwe. akasente kamutambuze agende addeyo akube ekyeyo kye. Otherwise byebyo byensobola okubeera nga bagamba. Nebaza buli muntu yenna alina omuntu gwe yali ayambye, nebaza buli muntu yenna agoberera omukutu Vicky Exclusive, ne tuba nga tutuusa ensonga zino. Saagala kugamba kigambo nti tuggusa ensonga, nedda, ne tuba nga tutuusa ekintu kino kye tuba tutandise ne twesimbamu. Nebaza bwe tutambula ttiimu yange yonna. Nebaza buli muntu abankera ku makya ne bankubira essimu ne baŋŋamba Vicky kiri, Vicky kino, abansabira essaala, abangayidinga obutagenda nnyo mu malogo ng'abalala bwe babeera baagala ŋŋende eyo. Thank you so much. Ne mbajjukiza nti nze mu ntambula zange ntambula neesize Mukama Katonda wange, abalala ebirala byonna. Nze muntu omusomi w'edduwa asobola okunteekako omukono n'ansabira ne ŋŋenda. Omukatoliki father asobola okunteekako omukono ne ŋŋenda, pasita asobola okunsabira ne ŋŋenda. Omusamize oyo ye sitera nnyo kwagala kusooka kunkubira nsaasi, kuba birimu okusooka okuwaayo ekigali, awo wo sitera nnyo kukola ki kugenda. Naye ate naye bwaŋŋamba nti bajjajjabo bakulembere, nzikiriza, kuba nfiisa nina ekijja gye ŋŋenda ewaffe ne nnimaalimako nange, kitegeeza bajjajja bange mba njagala bakipinga nga bali safe, nange bankipinge nga ndi safe, olwokwossaako n'omutonzi wange lubalembera nga nembira okwotadde. So byebyo byensobola okubeera nga mbagamba. Bakadaama banno bwe abaakomawo, sound wange tagenda obasuulayo kigambo ki n'abakyaliyo? Abakyaliyo bo baggulewo akawunti, kubanga bino tebikyali byakwesiga muntu, tebikyasoboka. Mbirabyeko. Sikyayina oba mbagambe ntya, bannange mbeegayiridde, temuweereza ssente muntu munno. Ssente ggulawo akawunti, ojja kusobola okuziteekawo ziterekebwe mpaka lw'onoozisanga. Muleke okwesiga omuntu. Kojja kyankoze nkirabye. Bwe weesiga omuntu, making sure omuteekako omuntu n'omuntu. Bwe weesiga omuntu omu, muteekeko abantu abalala babiri. Abo abantu basatu bonna tebasobola kukwatagana kukulyazaamaanya. Bannange, cases zino bwe ziti nnyina nnyingi ku mmeeza, naye ntya n'okuddamu okupublishinga case efaanana n'eno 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 n'eno, olw'ensonga tubanga abagamba nti tetuyigira mu nsobi za bannaffe. Mukuume obwesigwa abantu be baleka wano e Uganda. Ate nammwe oli bw'akugamba nti mpa 20,000 nze ŋŋende nnambule gundi we yaggambye, waayo egyo ebiri bakulambulire, osevinga akakadde k'obadde ogenda okusindika omwezi ogwo. Oli akuconfirming nti ebifaananyi bye bakuwa gyebiri oba ebifaananyi tebikola ki, tebiriiyo. Otherwise mugenda kunkooya ne mukyala takyandabako, abaana tebakyandabako, kozi sinnawasa. Alhamdulillah, mubeere bulungi.